Moka wefuwe gwe tulikonga kampuni okusima bakasitoma abafa batuwagide okumala ebbanga olwalera abakulira Vision Group abakulembeddwa Mudoni Wanyama n'akulira abakitunzi Hope Nuwaga bakyaddeko ku kitebe kya Airtel wano mu Kampala. Eno basisinkanye abakulira Airtel abakulembeddwa Manoj Murari akulira ebyensimbi Amit Kapoor n'omwogezi waabwe David Birungi. Okusinziira ku Doni, enkolagana ya Vision Group ne Airtel ebaddewo okumala ebbanga ate ng'evuddemu ebibala ebiyambe kampuni zombi okukula. Bebamu wa partners baffe tukwatagana nabo mu bintu bya business batuwagidde nnyo miaka gino jona gye tubadde nga tukola nabo era twaza wano ku makya kuno kubeebaza. Gamye nti olw'okubanga twongedde okugaziya empereza yaffe Airtel yandyeyambisiza emikutu egyo okwongera okutuuka ku muntu wa bulijjo. Asabye aba Airtel okutwegattako mu nteekateeka zaffe eziyamba omuntu wa bulijjo omuli ebyobulimi ebyenjigiriza n'ebirala. Era tusuubira kugenda mu maaso mugenda tulaba Vision Group ne Airtel nga tukola ebintu bingi mu bintu by'obulimi, abalina platforms ezikwatagana ku bintu by'obulimi, ebintu byanjigiriza, education n'ebirala, talent na biki. So twaga tukwatagane wamu tulabe nti ultimately fena ng'ebitongole tuyamba bana Uganda okulakulana. Kulira Airtel Manoj Murari agambye nti enkolagana ne Vision Group balina okugitwala mu maaso kubanga ebaddemu ebibala. I thank Don for setting up today's meeting, coming to meet us and discussing future growth areas where we can work together and how the two groups can work to ensure, you know, there is common prosperity. Customer Appreciation Week yatongozebwa ku ntandika ya wiki eno n'ekigendererwa eky'okusiima bakasitoma baffe abatuwagidde okumala ebbanga era ng'ekyagenda mu maaso nga bugolo. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.